na Uganda nga akola kunoonyereza ku ddagala eriva mu miti n'ebibala ebya wano mu Uganda nga liva mu ndwadde ez'enjawulo ez'olukonvuba omuli kansa ne sukaali ng'ayita mu kampuni ye ya Leonia Triple N Medical Research and Diagnostic Center Limited wetwogerera musanyufu bya nsusso. Ono okujja kamwenyumwenyu ku matama kidiidde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okukkiriza okusaba kwe n'amusindikira abakugu okukolagana naye okwongera ku mutindo gw'eddagala lyakola okutuuka n'omutindo gw'ensi yonna. David Ssenfuka ne banne bagamba nti kati obwanga babwolekeza kuzimba kkolero ly'omulembe era laze enteekateeka gye balina ku nsonga eno wadde nga waliwo okutya olw'abatamanya ŋŋamba abatiisatiisa kubakolako obulabe. Ffe bajeti eyaffe olwaleero nga bweyimiridde eri mu buwumbi 20 okusobola okulaba nti tuyimirizaawo factory eyo nga bwe mugiraba ebyuma tubireeta abakozi abakugu tuba employing okusobola okulaba nti no batambuza omulimu gw'oku processing eddagala lino mu ngeri esaanira oba esiimibwa. Siretisi zikyaliwo naye kati otwalaba gavumenti tennaba kutuwa bukuumi bulungi ne tutandika ffe bennyini okubeera nga tweprotectinga mu ngeri y'okutambula nga wegendereza wekwekakweka naye kyetwakola kubana abaali batiisatiisa twalipootinga ku poliisi poliisi n'ekwatayo omu era reference number kwe yamukwatira tugireese. Ebibira kimu ku bintu eby'enkizo abanoonyereza bano be beeyambisa okola eddagala eryogerwako nti liva mu ndwadde nga kansa mu mbeera eno Ssenfuka asabye gavumenti erwo ne bwezizingirire etasse ebibira bireme kusaanyizibwawo. Twawaayo okuwuliriza mu bwetowaze obw'ekitalo n'okugoberera abakadde bye baatulaganga kati simanyi oba eddagala eryo pulezidenti ye yaliyiga yayinza okuba nga yalidize naye alina okuba nga bannyinaze nga banatasa balina okuba nga batwala ne bayiga eddagala eryo tulyetaaga okuligyayo tulikozese kati bwe buzibu nti abakadde eyo mubyalo bamanyi amaddagala naye abaana bazaaliddwa abo bagenda ne bagamba nti siina biseera kuyiga ebyo. Kisha buyinza bwe bakola ne Ssenfuka atubulidde engeri y'omukulembeze w'eggwanga gye yazzeemu okusaba kwabwe. Ne wateekebwawo enteekateeka namutaayiika egenda okugobererwa okusobola okulaba nti eddagala lyaffe liva ku mutindo gwe libaddeko tusobole okufuna omukisa okuligezesa ku bantu mu butongole likakasibwe okuweebwa oba okugabibwa abantu abalina obulwadde obwa sukaali ne kookolo. Butereevu katugendeewo omukugu Simon Ssenkai tulaba obukulu obuli mu muntu okukozesa obudde obwo bwabaweereddwa ku nsi kubanga abantu bangi tebamanyi ddi obudde bwe buli baggwako naawe osobola.